Ate abakkiriza mu kanisa ya St Apollo Kivegula ya Nkumba beetabye mu kusaba okw'okujjukira omuyima w'ekkanisa eno Apollo Kivegulaya. Apollo Kivegulaya ono yanyikiza nnyo enzikiriza eya Kikristaayo wano mu ggwanga lyaffe Uganda era emyaka egiyise giringa mu 8. Sabadinko ni wente bero virandikano nijita kavuma ya kulembe dema okusinza kukanisa ya St Apollo Nkumba okujumbidwa Bakurisitaayo. Gambye nti abantu basaanye okubeera bagumiikiriza nga Apollo bwe yali okusobola okutuuka ku buwanguzi. Ojja kuyita mu bulamu bw'ensi eno bwonna naye ekirikulokola mu maaso ga Mukama kwe kubeera omutuukirivu. Omusumba w'ekkanisa eno Reverend Nathan Mulondo ategeeza nti baakuzimba kalina ey'emyaliiro esatu nga na bwe kityo bakyetaaga ensimbi okumaliriza omulimu gw'Omukama. Batwala okuzimba ennyumba baliwo okumalako obukadde billions bbiri n'ekitundu n'okusobamu kale n'ensimbi zino nnyingi nye tukkiriza nti yatuyita mwesigwa ajja tubeera. Mu kusaba kuno ssente wa disitulikiti wa Kisoo Matiya Lwanga Bwanika avumiridde ekyamasinzi agamerukawo buli kaseera tiwetaagisawo etteeka erilungamya. Abalala bakulembera amakanisa nga tebamanyi yadde theolojiya yadde essuula emu nakyo kyafuuka ddiiru ya yakufunamu ssente. Oluvannyuma abantu ab'enjawulo beetabye mu kusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba y'omusumba n'abaweereza. Ye Marion Muwanguzi okuva mulabirizi bwe Luweero yennyamidde olw'abazadde abasudde obuvunaanyizibwa bw'okulabirira abaana ekividdeko n'abamu okuyiga emize egitali gimu. Bino abyogeredde mu kusaba kw'okuza olunaku lwa Fathers Union busaba dinkoni bw'eggayaza ku St Noah's Church e Wampeewo. Abazadde bamama tyoleredde abaana abakozi ye president wa Fathers Union mbulabirizibwe na mirembe akubiriza abaami bulijjo okwagala bakyala baabwe olw'ebirungi bye bakolera ate bakuza abaana nga balina empisa. Mbakubiriza okufaayo eri abaana bakuza nga bamanyi nti Katonda waffe atuyisa okukola ebitukola ye Katonda bakwendako. Lekerawo okuleka abaana emabega naye tubabasikatidde emabega tugende tubanoonye bakuze mu mpisa. Ku mukolo gwe gumusa abakonzi w'NRM Rosemary Senindi akubiriza abantu okwekuuma obulwadde bwa Ebola. Era Ambasada tugezeeko okwewala bwe tuba nga tusobodde tugezeeko nnyo leero olemu okutuuka. Ate Reverand Kanonsego omuwandiisi w'obulabirizi w'Ennamirembe akubiriza abazadde okuteekateeka abaana basobole okubayamba mu biseera eby'omu maaso. Abaana baffe be tuzadde tulina okulengera n'okubateekateeka olw'ebiseera byabwe eby'omu maaso. Okwogera bino abadde mu kusaba okw'okwebaza olwa Reverand Herbert ne mukyala we Rita Setumba okuweza emyaka 10 mu bufumbo. Era leero mugattibwa naye mu 2012 nga mmaze okwewandiisa omugenyi omukulu Brigadier General Damulira Christophe awabudde n'abantu okwettanira enteekateeka za gavumenti omuli ey'emyoga ne Parish Development Model okulaba nga bijja mu bwavu. Ati Reverend Samuel Daddy Masinde, ssentebe wa Fathers Union mu kanisa ya St Andrews ekoma mboga yennyamidde olw'abaami abasudde obuvunaanyizibwa obw'okulabirira amaka. Gwe muzaana olina tayimu n'omwana oyo oba n'abaana abo n'omerako ebigambo by'oyogera naye. Okwogera bino abadde mu kusaba kw'okukuza olunaku lwa Fathers Union ku kanisa ya St Stephen's Empererwe. Samuel Kasirye amyuka ssentebe wa Fathers Union busumba bw'Empererwe naye akubiriza abaami nga bakuza olunaku lwabwe batuukirize obuvunaanyizibwa bwabwe. Tuleke okulekera abakyala obuvunaanyizibwa n'amaka gonna agatali mu ddoboozi ssajja tegaba maka. Philip Kakembo Ssekimpya omuwandiisi w'abaami abafumbo naye abasabye okunyweza omukwano. Abantu tetukyafaayo ku kutona obulabo baddala baffe tubatonera obulabo n'abaana nga balaba amaka gakula galimu eddiini. Ye omusumba w'essaza ly'e Lugazi Christopher Kakooza avumiridde
abantu abafubye nnyo okwegagawaza nga ate bwe baavuwaza abalala. Bino abyogeredde ku ssomero lya gavumenti lya St Matthias Kalemba Nazigo mu disitulikiti ey'e Kayunga. Bano nga bajaguza okuweza emyaka 55 bukya nga litandikibwawo. Omusumba w'essaza lya Lugazi Christopher Kakooza mu kutuuka ku St Kalemba yaniriziddwa mu kitiibwa era asimbye omuti ogw'ekijjukizo ssaako okuwa abaana esakulamento erya konfirimasiyo. Abaana bakyamudde omukolo nga bayimba ennyimba n'okuzina. Musumba Kakooza asiimye abagagga abatono abawagidde ebitongole nga lotale nga bawaayo ku ssente zaabwe ne zikolebwamu emirimu egiyamba abantu ng'okuzimba amalwaliro. Osanga abalotale nga badduukirira amalwaliro ne bazimba n'ekizimba ekinene ennyo ekiddwaliro ng'ensambya kakati. Abalina ssente muddire ssente zammwe muzigabane n'abaavu. Bwana mkulu w'ekigo kya St Matthias Kalemba Nazigo, Reverend Father J.B. Waswa agamba nti ekereziya erubirira okutendeka omuntu omulamba. Era kino amasomero ga kereziya omulina erya St Kalemba gafubye okukikola. Kereziya tesomesa bakatuliki wabula n'abamaddiini gonna. Noolwekyo twagala okwebaza omulimu okukolebwa mu ssomero lino. Sentebo olukiiko oluvuzi Reverend Father Ignatius Kaita ayogedde ku byafaayo by'omutandisi w'essomero era nga ye musasolodoti we Nazigo omugenzi Reverend Father Matthias Kibuka eyafiira mu buwanganguse mu America. He was here as a priest and he started this school. But I think that's why he chose all those people who were at that time chose Matthias Mulumba, Kalemba Mulumba, to be the patron of. Ebyonga biri bityo, Father Charles Mpima akubiriza abavubuka okukomya okwejalabya. Asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kuteekerateekera abavubuka. Kwogera bino abadde akulembedde mu mmisa ey'okukuza olunaku lw'abavubuka ku lutikko e Lubaga. Timothy Muwonge ku lw'abavubuka ayogedde ku bukulu bw'omulamwa gw'omulundi guno bw'atyo n'asaba abavubuka okujjumbira obuweereza obw'enjawulo. Twaleeta ekirowoozo ekyo nti abavubuka twenyigire mu buweereza si bw'ekereziya bwokka naye n'obwensi. Wano obuweereza bw'ensi bwetaaga omuvubuka oyo alina eddiini, alina okukkiriza, alina okwagala. Mu ngeri emu ekereziya Katolika mu ssaza lya Masaka eguddewo mu butongole ekifo ky'ebyensirika n'okwegayirira omutonzi ekya Padre Pia Prayer Center ennyendo mu Masaka City. Kizimbiddwa mu lusozi emisaali olubadde lwettanire nnyo abasamize nga baluwanuuza okuba olw'emisambwa. Ekereziya ekikoze okukkaatiriza amaanyi ga Katonda n'omwana we Yesu Kristu. Emikolo gikuliddwa akulira emirimu gy'obutume mu ssaza Father James Sendege ku lwa mukama we omusumba Severus Jumba. Father Sendege mu bubaka bw'omusumba Jumba akalaatidde abakristu kunywerera ku kereziya n'okulungamya kwayo balimu okuwuguka. Bwate banoonya bufumbo kati bonywa emingi amanyo ne gatugala agamanya ani anagatwala mu bufumbo. Tujje wano. Father Anthony Yuku akulira ekifo kino yeebaziza bonna abavujiridde. Weewaawo weebale nnyo ekereziya w'omukama. Ate omubaka wa Uganda South Africa Paul Amoru
Ona asabye bannayuganda abawangaalira mu ggwanga lya South Africa n'amawanga agaliraanyeewo okwenyigira obutereevu mu by'obusuubuzi, kale naddala nga bettanira nnyo okukola ebintu ebiva mu nsi yattu Uganda. Okwogera bino ono abadde mu lukuŋŋaana olw'abakyala abeegattira mu kibiina ekya NRM Women League South Africa chapter oluyindidde mu kibuga Johannesburg mu South Africa. Bano be bamu ku bannayuganda abajja emiti olukuŋŋaana olugendeddwa mu kunyezi buno obwa Sseruganda n'enkulaakulana mu bawanga lya South Africa n'amawanga agagitolodde. Omubaka wa Uganda South Africa Paul Amoro ng'asira nakalatidde bannayuganda okwettanira ebyobusuubuzi naddala mu miti ebisibuka mu ggwanga lino. Mwekyamulo asuubiza nga miti begenda okuteekesera mu kisitula ebyamaguzi bino nga bifunira akatale South Africa. So we are looking at areas of promoting trade, and in promotion of trade we need to open markets for Ugandan products, Ugandan commodities and even services. Omwandisi w'ekibiina kino n'esiima kami yati atubulidde ku ky'okutandikawo ekibiina kino muli okulaakulanya abakyala twegatteko tukole women's league ng'eyina abantu bangi nnyo ekitegeera kubeera tuyamba abantu. Kyokka asabye ssente b'ekina ky'enaalemu era omukulembeze w'eggwanga yoweri Museveni ne Speaker Anita Mongo okubakwasisa okwongera okuga abakyala okwegatta ku NRM. Philip Kakulu omuyimu w'ekibiina ki NRM Southern Africa chapter senior president Museveni okuba ebyuma bikale magezi ebanguyiza okukola passport n'endagamuntu. Uganda kuva mu bwavu eyeetaaga ebintu ebi bina: access to markets, access to money, very addition. Nga bendera ya febera waggulu ne bwelankubadde tetuli mu Uganda, era nga kyekimu tugenda kuva wano tudde ne Uganda nga tutambuza bendera ya mu ngeri mmeja imale okuteesa okuva mu State House akubiza abavubuka okwagala ensi yaabwe n'okola ennyo okwejjambu abo. Abyogedde Nakisungula abadde ku mukulu abavubuka we bakulize olunaku lwabwe. Abavubuka okukola nnyo kubanga kyetulina okukyusa eggwanga lyaffe. Mmeja akuteesa ategeeza nti abavubuka beeyongedde okukola ennyo n'okulonda entekateeka gavumenti ze bateereddewo okwejjambu abo. Mwenyigire mu nkola eya gavumenti yonna gyebateereddeko abavubuka, gavumenti eno ejja ng'eteekako essente ez'abavubuka, ez'abakyala. Balina batongoze nekevu okusima emiti okuzza obutonde bw'ensi nga bw'ogikuddwa atya owa Youth Go Green bannyonnyola. Asimbe omuti gumu era tulaba nti we tunaamalirayo abavubuka abo tujja kuba lwakiri naffe tulina ettofaali lye tugasseeko. Ivan yakonana ko sito abuke nakasongola lombaka si chance benadem wamunomba ka abuka mpale bidanto ngagina sitabo balamude kubizwa abuka ibasingo kusanga kwita go kusentolo ya tumunchinze mu tournament ya district tournament because si tukunga abuka mu mpira tubasomese kuyita okulaba anti government we yatekao kasente kanako kuyamba parish modo ntabavuka bano bakenyigira munyo balabenga tebasigadde mabega. Mbasaba enjini temwogera ya PDM yoka naye muvumirire n'abawala abato abaana abatabe abakyali mu myaka 10 na 10 okufuna embuto. David Sikayombya yakusakidde gulino.